Mbalamusizaako omujebale je mukwasaganya abaganda bagamba nti tasiima ebula akiwa. Omuntu yenna kye yali akoleddeko mulamu obwo nga kirungi kyalibadde kirungi nnyo ebiseera ebisinga n'osobola okubanga omusiima obulamu ne busobola okubanga butambula kubanga obulamu lugendo oluyambibwako ebiseera ebisinga bantu bangi batukwatirako mu lugendo nga tugenda. Omukyala amanyikiddwa nga Chosen Becky asobodde okuvaa n'ajjukira abaali bakama be era abamweta music industry obubaka n'abaweereza okubasiima okumufuula ekyo kyali. Bamujja from zero, bamujja eri mu nfuufu ne bamuzimba paka lyavaamu omuntu ng'omulabako kati ew'ennaku zino. Chosen Becky ono abajjukira obulungi oba batajjukira oba tabimanyako yaleetebwa kampani emanyikiddwa nga Nick Products eyali ekulembera omukulu Victor Kamenyu n'omwami w'okubiga amanyikiddwa nga Joseph Kirangwa. Bano bwe bamufuna ne bamuyigiriza okuyimba ne bamutendeka ne bamupromotinga n'akuwa oluyimba lumu ne lufuukirawo hit. Tebantu maasimala tebankuzaakuza up to date yedde mabega. Ne bankubadde bano mu kaseera katono tebasobola kuwangalayo yadde omwaka. Bw'atyo Chosen Becky n'ayitamu n'addukira ewalutalo gye byagaana kati n'addamu n'abeera single kubanga addukanya music we. Bwe buno obubaka babasindikidde ng'abasiima bye bamukolera. Chosen Becky agambye mu luzungu nti I dedicate this weekend to the three precious men that started my career, Victor Kamenyo and Mr. Joseph Kirangwa, Nick Products. Kamenyo, you taught me to always be humble, to humble myself to everyone and always love with a true heart. All the charity in me began with you, with your strong teachings and that cute heart in you. And my sweet father, Mr. Joseph Kirangwa, Nick Products, you taught me to always give with a contented, to always give with a contented heart, expecting nothing from people, but everything from God. This good soul in me, which my fans always appreciate, all began with you. Thank you, Papa, darling, and to him who never let me down and meant all I am. Who my heavenly Father, Lord Jesus Christ, happy weekend. Bwati omukulu ono, bweyasobodde okubanga aweereza bannaabwe. Obubaka buno yabuweereza Victor Kamenyu. Nonzeemu ebigambo nga biibyo nti Victor Kamenyu, omwana yeebaza Victor Kamenyu olw'okumusomesa okubeera omwetowaze, okubeera omukkakkamu n'okubeera nga awamanto ekitiibwa. Ate ne mwami Joseph Kirangwa wa Nick Products n'amusomesa okugaba nga talina ky'asuubira kirala kuva mu bantu, owaayo n'omutima gumu nga tosuubira kuddizibwa wabula ng'osuubira okusiimibwa okuva eri Katonda wo. Obwo kitegedde bulungi nnyo. So ye mukyala ono Chosen Becky, in fact bamuzimba bulungi nnyo. Obwo omulaba ng'olaba nga muwala ali innocent, bafaanize bamwagalako kimu butabeera mu ntalo, ebimulemeredde tabyenyigiramu nnyo, yabeerawo okuseka busesi. Chosen Becky obadde kiyende bulungi. Chosen Becky oli sina buzibu. That is Chosen Becky for you. Lifestyle ye obulamu bwe abuddukanya atyo, alaba bulabe takoowa nnyo nansi, yeebeererawo ng'ensi agiddukanya mpolampola. Obwo kitegeera. So bwe gutyo bwe gutyo nnyo okubanga ovuddeyo n'osobola okubanga weebaza abantu. In fact byonna ebyalo byaliwo naye ffenna okumanya Chosen Becky yali Victor Kamenyo, yali mwami Kirangwa oyo. Bwe byazimba omuwala ono ne tumufuna mu mbeera mwali, n'afuuka omuntu ovunaanyizibwa, n'afuuka omuntu w'omugaso, n'afuuka star mu ggwanga kati currently. Bwe kityo bwe kiri. Nze wa Emmanuel, bulinnyo nga mutukubeera.